Balonde mu David yasimbiddwa mu maaso g'omulamuzi wa kkooti esookerwako ku Buganda Road Winnie Nankya n'omubalirizi w'ebitabo Joseph Ibona okuva mu kampani y'abannamateeka eya Bloom Advocates ku misango egigambibwa nti baafuna ssente mu bukujjukujju n'okwefuula kye batali. Bano basabye kkooti eno okubawa akakalu nga bayita mu bannamateeka baabwe okuli Caleb Alaka, Evans Ocheng, Hassan Kamba, Robert Bautu, John Issa Abirye, Mukasambidde ne Andrew Kibumba nga bagamba nti balondemu David alina ekirwadde ekimuluma. To arrest judgment at this time, when the court is out there. Bora, and it was confirmed by the Constitutional Court, said because of the connotations wabula olwaleero lwe bakomyewo mu kkooti oluddala gavumenti luleese abalala abavunaanibwa okuli Ronald Kaweesa, Tumusiime Kizito ne Eric Geoffrey abavunaanibwa emisango gye gimu. Newankubadde nga bannamateeka ba bano babadde basabye bano okweyimirirwa eggulo, omuwaabi wa gavumenti Ivan Kyazze ategeezezza omulamuzi Winnie Nankya nga bw'awakanya ensala eno ng'agamba nti balina empapula ze bazudde nga Chupule eziraga embeera y'obulamu bw'abalondemu. Mr. Cheng was in this court. Unfortunately, our land colleague was playing ping pong with his application. Bannamateeka bawakanyiza nnyo omuwaabi wa gavumenti ono wabula kkooti n'esalawo okuyimirizaamu omusango guno. Abakulira eddwaliro erya Kampala Hospital baleete omuntu annyonnyole ku nsonga eno. If there was forgery, Your Honor, and the due process has to be undertaken in that respect. The culprits must be brought to you. What are those documents? Your Honor, we don't know who exactly what are the documents that are. Since established, Your Honor, that this application is supported by an incompetent affidavit. Injustice and prejudice to applicants who came here anticipating a ruling on their freedoms and liberties, then it is unjust. Kkooti eno oluzzeemu bannamateeka ababavunaanibwa bawakanyiza okusaba kw'omuwaabi wa gavumenti okuleeta omusawo okuva mu ddwaliro lino nga bagamba nti kkooti ebeera eyanguye okuwulira ensonga eno. And the court which grants or does not grant bail has powers either to cancel bail it has granted or not to grant a bail for any sufficient reason. We employ in this court, Your Honor. A criminal court can only try and makes a finding and convict somebody on it. It can't make a declaration and then we walk out of court that it has declared. Prosecution was given ample time under the right of people. That was the time, Your Honor, when such a reply. Wano omuwaabi wa gavumenti Ivan Kyazze asabyeyo obudde okuddamu ensonga eno. Bannamateeka ensonga eno batabudde naye era omulamuzi wa kkooti Winnie Nankya ayongezzaayo omusango guno mpaka ng'ennaku z'omwezi 29. Without the state being heard, we'll be delivering justice on a one-sided note. The state also deserves the right of reply on the same. What I will do is give a very short adjournment to allow the prosecution to defend whatever objections have been made in the
Bano bavunaanibwa emisango egy'okufuna ensimbi mu lukujjukujju n'okwefuula kye batali nga bafuna ensimbi $555,000 okuva ku kampani emu nga babasuubizza okubawa ebikozesebwa mu kulima okuva mu minisitule y'ebyobulimi wakati w'omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka 2022 n'omwezi ogw'okutaano omwaka 2023. Omulangira Jjunju Moses yakusakidde eggulire lino ku lwa KTV amalindirire.